أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تند مجفوك الله تبارك وتعالى الله تبارك وتعالى شاتوا الدوب وانغاز تمسب الله تبارك وتعالى التاسي اتشيغزو شوفرا دي تشيلموسيونا مولندو بنو وسيرا بنو كوفيد وكورونا فيروس Nja kusandika nokutira omoyo gwange ni munafena tulaba nti ayitu tya nyo corona kubanga corona tachusa ajali ya manadam corona tachusa ajali ya manadam nchoba abandi bade bafa mu 2050 bafude 2021 wa corona ajali za Allah tabarak wa taala yaziwandika da min qabli khalqil khalqi fil azman Yawandi kandi wajja kujja yomushalo bomwami bali mitanga bwati ne bwati ali wangali banga bweri ne bweriti ibyo byaliwo min qabli khalqil khalq natana na kutonda bitonde fil azman mirembe na kuandika na kuteka wakati corona wali era tukubirire measures azizonna ezichekedwa o ministry of health okwambala masiki sanitizing social distance ne bilala nati tuwera likirira nyo Nti corona ainzo chusa ajaliyo. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakharu lau kuntum ta'ala. Ajaliya Allah ya itekateka wajja tekerewa abadani. Sigamanti Allah tabarak wa ta'ala ya mandika kukufumu maso tibafude covid. Na ye Allah la. Nibamu surprise inga. Ate yu nakula chimbafu. Atono ya tuse deno. Wabulete chijawo kugoberida ati mateka. Gabi haba sawo vya tere deo. Chinjaga doktora ndika nacho, njituwela likirida nyo. Enensi, iliko njiniyo, yi Allah tabarak wa taala, ya manijeva, nejeraga. Ugugo la bandabe. Ugugo, teka mateka age munkola, wana gana na mateka aga alo gasa munkola chimala. Wewa libi ya kugana, ebisigade, ya manjinsi yejeva, ya manjinsi yejeraga, era ya manjaba na agenja munkola. Kavuyoka na kakorona ya manyaba na sigarawo tumusaba Allah tabara kutala tusasire ila wabatute atuale nga tusimye umulama wafogula lido tukenda kukua tako kumyezi tukenda kukua tako kumyezi Allah tukamu Qur'an al-Karim ti inna iddata shuhure inda Allah 12 shahran fi kitabi la yawma khalaqa samawati wal ard minha arubatun hurum ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم نتقام آي دالة الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج إميزي يكومي نبيدي الله جاءه لكم القرآن الكريم دي مميتيكو إميزي الله قلت إن عدة شهور عند الله ومواندوكو إميزي يجيتان بلا منسمون ماسوغا الله يوم خلق السماوات والأرض نكو وكفيد ندا رياتو يقول غلونسي جيري كومينيبيلي ني ميزي جي كومينيبيلي جيري ميميتيكو إلا تجين كان أبو زيتو جيزيتوا إنزيتوا يانجاورو الله بيتون دي بنتو بيينغا تبين كان أبو زيتو بيين دا بيسينغانا أبو زيتو حتى نيمو بانتو بأنبياء عليهم السلام أبو زيتو وابوي سبيو بفاتا بابولي جو bannabi bazituwe nzituwa ndala hata ni mubo binyini ya nubo singano wabuzitu tulaba tukana tilka rusulu faballna babahuma ala babu au bannabi na basukurumia nabi Muhammad sallallahu sallama wabuzituwe siwa bannabi Yusuf alayhi salam ni bannabi binyini basukuruma ni mubantu ababu lijawa taliba ambiya alayhi salam na wabasukuruma kakati ilabu yichituwe chijaa Nimu naku, unaku olejuma, lusu kunwa kunaku ezisigadde. Yawmu arafa, unaku olu arafa mumuaka, lusu kunwa kunaku ezisigadde. Laila tulukadiri, echiro cha laila tulukadiri, mumuaka, echiro ngacho, chisu kunwa kubire ezisigadde. Kakati nimu miezi, najojigena jisu kuruma.
hurumatul makan, hurumatul zaman. N'emyezi jigena jisukunu mwezi ogwa Ramadan sije myezi emirala. Mwezi ogwa Dhul Hajj sije myezi emirala. Hatta n'ebifo. Ekifo e Makka obuzito bw'ekibuga Makka sibwe obuzito bw'ekibuga oba ebibuga ebisigadde eby'abazungu biina enguudo ez'ebbeeyi ennungi enteeketeeke. Aha, era bisukkuluma. Kaakati n'emyezi bwe gityo Allah tabaraka wa taala n'agikola nga gisukkuluma ku ginnaagyo era nga giyina enkizo ku myezi emirala. Emyezi ne giteekululamu emiteeko esatu. Emyezi 12 Allah n'agiteekululamu emiteeko esatu. Omuteeko ogusooka ddala waliwo emyezi egya hijja nga Allah bw'atugamba mu surati Qur'an al-Karim, Al-Hajju ashhurun ma'lumat. Hijja ine emyezi egimanyikiddwa. Al-Hajju ashhurun ma'lumat. Hijja ine emyezi egimanyikiddwa nga ye Shawwal, Dhulqa'da ne Dhulhajj ennaku ekkumi erisooka. Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhajj. Tuba kubanga suli mu mbeera za korona n'okuggala ensi okutambula muno ne muli kana kaseera bahujjaaju baitillahi lharam bandibadde mu kayiisanyo n'akeetalo okwetegekera emikolo egya hijja. N'olwokuba ne ku mulundi guno kikomyewo nga tuli mu muggalo lockdown kafiyu twala tugende bahujjaaju baitillahi lharam tonaakulirayo kigambo kyonna nti bateekateeka kugenda mu kulamaga mikolo egya hijja. Naye mikolo emyezi egya hijja gyekyo Allah jaga nti Al-Hajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hijja eyina emyezi egimanyikiddwa oyo yenna abaleese enniya okukoleramu emikolo egyo talina kuleeta fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Gy'emyezi egyo Shawwal, Dhulqa'da ne Dhulhajj ennaku ekkumi erisooka. Katulajja kubuuza nti ate Shawwali mwezi gwa hijja kuluwa era bakoleramu hijja? Nedda, tebakoleramu hijja. Ate Dhulqa'da mwezi gwa hijja guluwa nga tebakoleramu hijja? Kubanga hijja eri mu Dhulhajj mwennyini. Naye okweteekateeka lwakuba ffe tujjidde ku mulembe ng'ensi egonze buli kimu kyanguwa, omuntu anaakola hijja akwata bukwasi kanyonyi within 3 hours omaze okuyingira ekibuga ekyejidda ng'ova mu kanyonyi ng'ogenda wali. Naye bakitaffe bajjajjaffe baakulungulanga emyezi n'emyezi mu kkubo omwo nga batambula okugendera ennyumba ya Allah tabaraka wa taala. N'abantu abawangaala edda batambulanga ku bulogoyi, batambulanga ku mbalaasi, engendo zaabanga mpanvu, tuyinza bageraageranya kati balinga beetaaga piriyodi nnene. Bwe tumala ogwo muteeko tulabye nti awaliwo emyezi esatu eza Dhulhajj. Allah jaga nti Al-Hajju ashhurun ma'lumat. Mu myezi 12 Allah yalondobamu emyezi esatu n'agiwa empagi eya hijja. Bali empagi yokka mu mpagi z'obusiraamu eyina ebbanga eddene. Shawwal ogwo mwezi mulamba, Dhulqa'da ogwo nagwo gwakubiri ne Dhulhajj n'omwezi ogwa Dhulhijja emyezi esatu. Bwe tuveeyo nitugenda ku muteeko ogw'emyezi, omuteeko ogw'okubiri tulinawo gyebayita ashhurul hurumu, emyezi egy'emizizo. Al ashhurul hurumu, emyezi egy'emizizo. Emizizo kye ki? Emizizo kye kintu oba y'embeera ng'eba halaali ewalala ate ng'ewala ebeera haramu. Esobola okubeera halaali ewalala ng'ate wala esobola okuba haramu. Kati nga bw'olaba nti okulya n'okunywa biri halaal, nekasooka nti Allahu akbar oyingira eswala, okulya n'okunywa kuseka biba bifuuse haramu. Ekyo bayita emizizo. Haramu ne haramu byawukana. Haramu bye byaziyizibwa oba wa oba wa oba mu kifo ki oba ku muntu ki, naye haramu ate si biba tebyaziyizibwa, waba webikkirizibwa n'oba webigaanibwa. Era kyola tugira takbiratul ihram, takbiri ey'emizizo. Ku lwaki? Eddira ebibadde halaali gy'oli nga byakkirizibwa n'ebisiba. Era nga singa okikola
kubanga bwokola omuzizo obwokola haram nga tukinye tikasoga nti Allahu akbar tukizwa kulia tukizwa kunywa tukizwa kunyumya ninge bibyo nsatu lebyo na biri halal bikirizibwa di kasoga nti assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah kakati emizizo mingi ebintu ebyemizizo mingi bituita hurumu kati ne masjidi mulimu hurumu zaamu tebatundiramu tebalangiramu ekyo mizizo nibwo ofuma muzikiti tunda bwo ofuma muzikiti langa nimu munda mulimu emizizo twagenda nti bulwokola omuzizo obwokola haramu bulwokola haramu obwokola haramu bulwokola huruma oba hurumu obwokola haramu kubanga obwokola omuzizo ogwagaanibwa mu kifo emaka haram wali bitakizwa kolebwayo ngate wala bikolebwa ngo kumenya katikayo ogwo muzizo tokutukizwa kumenya kati mu Makka tokizwa kukula muddo mu Makka tokizwa kutataganya bitonde byosanze tokitukira byo kabyayo ejo mizizo tolonda yo kubanga mu Makka kizira emiji mu kumizizo jayo mu haram muli mu hurumu muli munda tokizwa kuba nti olonda mu kintu kyonna kakati tuna hurumatul makani emizizo gy'ebifo nga Makka Madina Muzidalifa al-mashayir al-muqaddasa ebifo mu mateeka g'obusiraamu ebigulumizibwa ebiweebwa ekitiibwa al-mashayir al-muqaddasa ebifo mu shariya ebiweebwa ebitiibwa nga Arafat olusenyi Mina wali emizizo gyayo kakati n'emyezi najo mulimu egiyina emizizo kyabudde atugamba nti inna iddata shuhuri inda llahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa assamawati wal ard minha arba'atun hurumu emyezi 12 allah gye yatuteerawo mulimu emyezi ena egy'emizizo tubeere tulaba kigambo hurumu nga bwe tugambye nti hurumu kitegeeza ebiziyizibwa mu kaseera ate ng'akaseera akalala bikkirizibwa kati emizizo gy'omyezi gino gyegiruwa emizizo gino egiri myezi ena tusobola emyezi gino ena omwezi ogusooka ye Dhulqaada guba mwezi gwa 10 naye jupa omwezi guno gwazze mujahijja omwezi ogwokubiri ye Dhulhajji naye nagwo twagulese mujiri ejahijja omwezi ogwokusatu ye Muharramu era nagwo tegwazze mu myezi giri kakati ne tweyo ne Rajab emyezi esatu mutawaliyati mutataliyati esatu giraniganye Dhulqaada Dhulhajj ne Muharram Rajabu ye yawudde nga tuzzeeyo min qadimi zamani fi tarikhi al arab emabega ennyo eri mu byafo by'abawarabu nga ne nabbi tannazaalibwa sallallahu alaihi wasallama tuwerabira nti ekiggwa eky'abawarabu bonna hedikota y'abawarabu bonna yali nga Makka min qadimi zamani okuva edda nedda ekitebe kyabwe ekikulu ekiggwa kyabwe ekikulu abawarabu bonna yalinga Makka kubanga waliwo baitullah era bajjanga ne bakola hijja min qadimi zamani bajjanga buli mwaka bakuŋŋaananga mu kafo ako abavudde e Iraka abavudde e Masiri abavudde e Yaman Palestine abavudde e Buyorodani abavudde e Buperisuuti n'amannya amalala gonna nga bajjajja baffe bagaganda waza nti eyo Buperisuuti eyo Buyorodani nga bategeezaamu Jordani ne Palestine bonna bajjanga ne bakuŋŋaana era mu byafaayo bw'ogenda okwetegereza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah amutuma atandike missioni eno ey'obusiraamu agitandikire Makka ku lwaki emirimu gisobola okumwanguyira kubanga batandikire e Makka bonna balina okuŋŋaana ne bajjaawo bawulire ku la ilaha illallah buli mwaka balina ng'okujjaawo bawulire ku meseji eyo ensonga lwaki Allah tabaraka wa taala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ezimu ku nsonga lwaki azaalibwa mu kibuga Makka mwennyini atandikiremu emirimu.